Mbagala nnyo yona gye musinzira okubeera nga mugoberera omukutu guno eno. Amannya nze Segawa Morship. Waliwo mukaaga bagenze maso n'okubeera nga bagombebwamu obwala. Ku bigambibwa okuba nti babadde bakukusa abantu nga babasuubiza okubafunira emirimu. Ku bano abakwatiddwa kuliko Charles Kafuma, ne kubeerako John Mubiru, omulala ye Ronnie Segura ne James Balikowa. Nasif Kabanda naye kwali kosa ne Kimimi. Kati mu mbeera bwetyo bano nno bagenda ne bafera abantu ku kyalo Nadiope mu disitulikiti y'e Buyende. Eno nga babajjako emitwalo wakati w'etaano ne 15 nga babasuubiza okubawa emirimu ku faamu ya Ziwa esangibwa saidi z'eyo e Nakasongola. Era buli yasasulanga bamuteeka mu kosta UBF 222L. Munnange baalinda emirimu wazira tebaagira bako wadde. Baasigalanga we bali etaano gyabwe nga bagiridde. Abayo 15 nga najo bagiridde ate bo ne basigalanga bali mu bbanga. Kale mu mbeera bw'etyo abantu baneeno abeenyigidde mu bufere era katusuubire nti amateeka gagenda kubakolako nga obuyinza bwe bulagira. Kale zisegawa mu rishiti.